agulumizibwe nga atenderezibwe nga aweebwe nga ekitiibwa amawanga gonna gamusinze nga munyumizaako waawo musibye mutya bazzukulu bannambi n'ekintu mwebala obuweereza kansuubire nti mwenna muli bulungi balamusizzaako erinnya Saalongo nsozi tubulaŋŋanye naye oli awo obuweereza bwebintu bwe bwafaanana kaakati nina ensonga gye mbadde nsaba njogereko eya muganda waffe eŋŋonga ento infact olina obulumi okusinziira ku odiyo eno nga bwe njiwulidde naye ensonga eno ngazi ate ensonga eno yayononekera wala kitegeera kati ggwe nga bw'okyogera bw'otyo nti twesanze embuga basamize bannaffe balina obuwanga abamu bagenze mu luminati abalala beebase ku bazzukulu baabwe ate bye bakolako infact ebintu ebyo tebinyuma kuwulira ffe ng'abaweereza naddala abo abalimu empeke ez'abajjajjaabwe ng'era bakola ebyo ebisaanidde era ebyo ebiri ku nnambiko z'abajjajja baabwe ega tebinyuma kuwulira naye ebintu bino ndowooza ensonga eno teri ku basamize bokka lwakuba nti ffe ekintu kyaffe kino tulina endibya gye twakidibyamu era ne tudibizibwa kwegamba buli muntu atateekeddwa kukyogerako n'akyogerako awulira mu makanisa agamu abalokole tebalina nnyo byakusomesa biri awo bya makulu okuleka okusomesa ku lubaale nga bwali sitaani nga bwasaddaako abaana nga bwakwegamba buli kimu ekyenjawulo kyogerebwa ku nsonga yaffe eno era kyova olaba nti batuyita abasamize kitegeeza ffe tusemize emibi naye ate ffe ffennyini ffe tulina okuvaayo okulaga ekifaananyi naddala eri ensonga yaffe nti ddala buno bwa katonda ddala naye ate mmwe abategedde ate nammwe bwemunaasigala ng'ate mukola ebintu ebifaanana bwe bityo kitegeeza era ensonga yaffe tejja kukoma kuvumirirwa ekyamazima teriiyo saddaaka ya muntu ekolebwa mu nsonga yaffe ekyo nkiddamu teriiyo saddaaka ya muntu nti jjajja agikutumye omusaddaakira omuntu akuwe kye weetaaga oba nga waliwo ensonga z'ababanja naye nga mu nsonga ezo mulina kuwaayo saddaaka ya muntu ekyo tekiriiyo ekyo tekiriiyo katonda yatuwa omutonzi yatuwa bye tulina okumuddiza ebisolo yabituteerawo ebiwuka naabituteerawo ebimera mu mitendera gyonna egy'enjawulo ng'ebyo mwe tulina okuyita okumuddiza asobole okutweyimirira ng'era ye bwe yakwata omwana we n'amuwaayo kitegeeza omwana we okumukwata n'amuwaayo kaali kabonero ak'obweyimirize oba ak'okufiiririra ensi eno kati ate ffe bw'abanga yakola ekyo ate ffe n'atuddiza ekisa kitegeeza ffe yatuteerawo bisolo oyo omwana gwemuyita kaliga kitegeeza ffe ketumuddiza okusobola okulabika nga atweyimirira mu ngeri zonna naye twesanze nga bannaffe ensangi zino babikola naye ekintu ekyo kambabuulire ekintu ekyo ga tekitandise kati era oyo akyogera nti ekintu ekyo kitandise kati nedda edda bajjajja baffe tonda bwe yali ayisa bwe yayita abaana be kubanga bajjajjaffe baakozesa abo abaana ba tonda naddala obuyinza obwo mu mbuga oba bajjajjaffe bwabaweebwa
okusobola okukola ebintu eby'enjawulo nga bakozesa egyo emyoyo gya Katonda gye yabasindikira. Naye ensonga bwe zitataagana nga bajjajja baffe baakugamba ng'abaana abo babakutte bubi, kitaabwe abaana abo yabayita ne baddayo. Kati abaana abo bwe baddayo, bajjajja baffe bano baatandika okutagala, kwegamba olw'okuba obuyinza buli bwali bubagenzeeko ng'ebintu bye baali balina okukola nga babikozesa buyinza byatandikanga okulabika nti tebikyatuukirira. Naye ng'ate omuntu oyo baamumanyanga nti yakola kino, nti ye bw'akola omukolo bwe guti guvaamu kino, bw'akola kino kivaamu kiri, ng'akozesa obuyinza bw'abaana bali. Naye Omutonzi bwe yayita abaana be ng'ensi ebatabuseeko, embuga zino zaasigalirawo, kati bajjajja baffe baatagala okusobola okuddamu okufuna ekyo ekisobola okubakuuma nga ddala bakyasobola okukola ebintu nga bituukirira. Era awo we wava ekitundutundu ky'okugenda okunoonya amaanyi amalala. Ne batagala ne batagala. Mu kutagala okwo baakola emikolo mingi egiggula ebisenge eby'emyoyo emibi Mukama waffe gy'ataatuteera. Era mwe muvudde, in fact osobola okusanga kati Lubaale ng'aloosa omuntu, naye nga Lubaale oyo aloosiza omuntu mu nsobi. Olw'okuba jjajjaawe bwe baali bawanga embuga eyo baateekamu omutwe gw'omuntu, n'osanga ng'oli akuwadde ekirooto ekyo, naye ng'ekirooto ekyo kirimu engeri ezo, kati n'ogamba yii, ate embuga ebeeramu etya omutwe gw'omuntu? Kitegeera. So kati mu mbeera eyo nti bajjajjaffe baakola ebintu bingi, baagenda ne bajja amayimbe, ne bagenda ne bafuna amajiini, ne bagenda ne bawangazi kifaalu, naye lwa mbeera eri olw'okuba nti Omutonzi abaana be yali abakoowodde, be baalinga bakozesa era abaalinga babalambika. Kati okwekuumira mu mbeera nga bakyalina obuyinza oba nga bakyalina ekyo kye basobola okukola ne kituukirira, baagula ebintu ebyo, nijjukira ebintu ebyo baakolanga nabyo endagaano, ne bibasaba zisaddaaka z'abantu, ne bibasaba ebintu eby'enjawulo, ne bayiwa emisaayi egy'enjawulo mu bifo batateekeddwa kuyiwa musaayi. Si ebintu bingi ebyakolebwa. Kati olwaleero amadda gano ky'ova olaba nti ye mwene asazeewo okusika emibiri egyaddemu agirambika oba agisomese, bw'amala ogisomesa agiteera emizimu egyo gikomewo mu nnyama ezo giddemu okulambika abazzukulu baagyo. Nga kitegeeza mulimu okusobolola, mulimu okuggyawo egyo emikolo emibi egyakolebwanga, mulimu okuzikiza emyaliiro egimu. Kubanga in fact senga oba ogenze weetegereza, tulina emyoyo kati egiri mu baana b'abantu egibakozesa ebintu ebitali bituufu. Tulina emyoyo egimu egiri mu baana b'abantu, naye ng'ekyo kyava mu mikolo gye tukola. Emikolo mingi egikolebwa naye nga tegirina nnambiko kuva eri nnyini nsonga. Ng'oli omukolo yagukoppa Tanzania nga tegulina munnono ye, oba yagukoppawo oba yagukoppawo ye n'agenda n'aguliraanya oba n'agunyiga mu nsonga z'obujjajjaabwe. Ky'ova olaba nti kati ensangi zino Lubaale w'ennaku zino muzibu okutereeza lwa nsonga mulimu ebintu bingi ebyamuyingiramu. Ky'ova olaba mukozesa saddaaka ez'enjawulo nnyingi nga musowerera, mukoze ebijjulo bingi, abatambuza mu mbeera yonna enkakali, lwakubeera nti yanyiiga, mwamunyiiza oba twamunyiiza, ne tukola ebintu bingi ebikontana
kuye oba ebikontana ku nnambika ezo ze yalambikira bajjajja baffe era n'abaana be be yatuteera nabo ne tubakozesa bubi abaana abataali baakulagula twabalaguza abaana abaali bataloga twabalogesa abaana abaali tukwegamba kyogere ntya nti abaana twabaliisa bye batateekeddwa kulya twabanywesa bye batateekeddwa kunywa kati ky'ova olaba nti lubaale w'ennaku zino singa mumwegendereza ekitundutundu eky'obuzadde takiriimu ky'ova olaba nti lubaale atuvuga nga bw'ayagala abaana b'abantu abalesezza amaka abalesezza obufumbo abasiraanyisizza eyo mu nsozi senga mutambulako ne mutuuka eyo ne mulaba abaana abaali ab'ekitiibwa abaana abaali ab'omuwendo ng'ali eyo ayambadde bukutukutu buziina tanaaba ekyokulya takiraba naye nga famire egyo eri eyo so kati obwo bwonna bunyiivu bwa mutonzi olw'ebyo ebyakolebwa era ekyamazima essaawa ya leero senga osanga kintu ekyo ndowooza nakyogerako okeera emabega ne mbagamba nti essaawa ya leero okusanga embuga erimu ensonga nga ddala ensonga ng'ekolebwa mu bulambulukufu bwayo si kyangu okuleka mpozzi bano baamaze okuteekateeka ate nabo akyabawadde kkuŋŋaanyizo likuŋŋaanya bannaabwe kusobola kubatuusa gy'ali abaana abo kulambikibwa nti kino jjajjawo akugamba kino jjajjawo akutuma eno naye bino nti kusamira kusamiza lubaale mu kuba eŋŋoma lubaale ayogere ebyo ebitundutundu ebisinga yabiwummuza tannaba kubita era ebyo tebabalimba ffe bino bye twogera ge mazima ate nga tubagambira ddala ebituufu senga mubivaako awo ekisigadde kyammwe naye ffe tulina okubagamba ekituufu lubaale aliwo ensangi zino atambulira ku bubaka jjajjaawo yagambye eki so si bino byakunyeenya mitwe jjajja n'ayogera ne muteeka mu nkola ekitundutundu kati ekinene ekiriwo kitundu kyakulongoosa kitundu kyakulongoosa emyoyo gino egigye egituula ku lukiiko lwe egyo gye tumanyi egyattonda tannaba kugita mu bulambulukufu bingi byakyetegereza bingi ebikyalina okuteekebwateekebwa kubanga twesanze nga tukyalina emyaliiro emikadde emyaliiro kyentegeeza emyaliiro emikadde gyegiriwa embuga nnyingi zikyaliwo naye nga ziri mu mpango ziri enkadde nga mwe twesanga embuga ezimu zaawangibwa na misaayi gy'abantu empagi zikyalimu okitegeera kati ebyo byonna birina ky'ova olaba nti embuga zonna zonna ez'omutendera guli ogw'emabega zonna ezaawangibwa ku mutendera gwa Muwanga embuga ezo zonna zonna zisinga zonna agenza aziggyawo n'abo abaakongojjanga oba abaalinga bassenkulu ku mitendera egyo bonna abasinga abajjeewo ndowooza oba mmwe mwali mukitunuulidde oba mwali mukyegendereza ky'ova olaba nti olwaleero ate asitukidde mu bavubuka bato mu bawala bato ate nga mu kubasitukiramu nti abasomesa era abasomesezza wadde tannaba kubaggusa ku levo ye kwayagala naye nga ekifaananyi lwa nsonga lwaki olwaleero olaba emikutu gino owulirako baana bato
ebeese ensonga ku mikutu, usanga mu mbuga nga bavubuka bato, bawala bato, oba okitegeera. Kati omulimu akyali ku mulimu munene era essaawa zino tewannabaawo mulimu guteekebwateekebwa, tebabalimba. Tebabalimba. Ensonga zikyali mu ntabaalo, kutambuza, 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 kulambikibwa, kulungamizibwa, kusomesebwa, kubanga emibiri gikyalina amalala mangi. Kakati mwe mulowooza guluddene oba kitaffe oba Kabaka akwate ensonga yagikuteere ng'akyakulaba okyalina amalala leero, oli eno enkya, oli eri luli, oli erito, toteredde wamu. Olowooza era ensonga tegenda kuddamuku, togenda kuddamu, olowooza kuginnyika. Kati ky'ova olaba nti ekikulu ennyo ffe kye tubasomesa kulongoosa mibiri, amalala g'ensi mugejjeemu, okweragalaga n'okwemanya nti gw'omanyi nnyo, ebyo tebikola, tebikola. Eno ensonga nnene, eno ensonga. Ky'ova olaba nti edda ensonga eno yakwata bakulu, yakwatanga bakadde, kubanga eby'ensi ebinyumo by'ensi n'amasanyu g'ensi ekitundu ebiseera ebyo nti omuntu oyo yalinga akoze eki, eby'ensi abivuddeko, nga ye ekikulu kyatunuulidde buweereza. Naye kati tunuulira omutendera guno kwe tuli, mulongoose, twerongoose. Buno obuyinza tebujja kutuulako nga bukyakulaba, ng'oba ye nannyini ggwe akyakulaba ng'okyalina amalala mangi. Bino byonna tujja kubyogera, tujja kwesomesa, tudde kuno twe. Nze nkirabanga okwerimba. Tujja kwerimbira ku mukutu nti emisambwa gino twagitegeera era twagimanya, naye nga temulina kye musobola kugiggyamu, tebakulimba. Tuleme kwerimba nti ffe twategeera nnyo ensonga era twazimanya nnyo, era we tutandika okusomesa kuno tukigamba ensi yonna eyanaamirira. Ebikolwa by'omuntu by'ebiraga ekyo ky'afaanana. Nze tojja kunsomesa by'onsomesa kuno binyinyiikire, naye ng'ate enkya ggwe gwe ŋŋenda okusanga wali ng'okola ebintu ebisasamaza. Olwo by'oba osomesa oba by'oba onsomesezza oba byemba nkusomesezza, ebyo bibanga ebitalina makulu. So kati munsonyiweko okulandaggako eyo, manyi mwoyo guno. Kakati so muganda wange, ensonga gy'oyogeddeko eyo eyo etuluma era tugiraba, naye oba oli awo ye kennyini yajja okusobola okutuyamba naddala, kubanga ye akolera mu bantu era akolera mu ffe. Kitegeeza bw'anaabanga atukwasaganyizzaako, tetujja kusobola okwetereereza ng'atukwatiddeko okutereeza ensonga zino zigende nga ifakitiera zigenze ndowooza era zikendeera. Wakati abasawo abafere bagenda kati bamanyibwa, bagenda babakwata, ebingi bye bakola, abamu babasibye mu makomera, bangi baboonoonedde embuga zaabwe, batemyetemye ebitooke byabwe n'embuga bazikumyeko omuliro, n'amaka gaabwe bagasaanyizaawo. Kati ebyo byonna tolowooza nti tebiriimu mukono gwe, byonna birimu omukono gwe. So n'olw'ensonga eyo si kirungi kulaba, ate si kirungi nga si birungi kuwulira, wabula ffenna tubivumirire, kubanga bwe tubanga ddala tunoonya kutereeza mulimu gw'omutonzi oba obuweereza buno bwe yatuteekamu oba bwe tulimu, ekibi tukivumirire, ekibi tugambe nti ddala ekyo kibi, tuleme kusuusuuta kisuusuute na kukiwaaniriza. Ssenkulu bw'abanga ddala yamanyikiddwa mu kwebaka ku bazzukulu baaweererezaamu, tumuvumirire, muveeyo ne bw'aba nsozi ali ku mukutu,
bwabanga ddala byebintu byakola mu mbuga ye, ebyo mumuvumirire era mumwasanguza we tujja okusobola ffe nnyini okumanya nti gundi oyo si mulungi ne wadde atusomesa bino naye ebikolwa bye si ki si birungi. Naye nga ffe nnyini tusooke twagale ekintu kyaffe, tulema ate kukule kweggamba kugoberera ate bakivumirira. Kyovula ffe tuwagamba nti abo ababivumirira ate ffe enkya bye tusuusuuta, ate ffe enkya gye tuddukira. Naffe ffennyini tuyimirire, muleme kwekwekerera na bajjajja bammwe. Amasabu mugazimbe, oba mugazimba mu lujjo oba mugazimba wa watali kugakweka. Naye ebbanga limunaamala nga mukweka ekyammwe mulu ebibbo mubikweka wansi mu bitanda, embuga muzikweka mu bisenge era lubaale gy'ajja okkoma okwekuba ekweka. Musituke tutambule, musituke tulwanirire ensonga yaffe, kubanga ensonga eno era ye yatusiba, ye yatufuula kino kye tufaanana mu buyinike bwe tulimu. Kati ate bwe tunaagisambajja oba ne tugitwala mu mbeera ng'ey'olubalaato, mulowooza tunaafuna emirembe oba tuneeyagala mu nsi muno? So kati tweweeyo naffe tulwane ng'amadiini gali bwe baalwana okusobola okugayibirizaawo ng'era bajjajjaffe bwe baagezaako, kubanga baagezaako naye lwakuba ebintu bingi ebyabasoomooza. Ebintu bingi ebyabasoomooza ate naddala ekitundutundu kino ekyadda, kino ekitundu kino ekyasooka. Kitundu kizibu, kitundu kyakuwa budde, kitundu kyakusoma era kyakumanya na kutegeera. Kati kitwala obudde, togenda kikolera mwezi gumu, togenda kikolera mwaka gumu, wabula kugenda ng'okolako kyakugambye ekyo n'otuukiriza, n'okola ekirala bw'otyo bw'otyo paka ekiseera kyakyo bwe kirituuka, ye n'akugamba kale nti era wali ennyumba oba nti era wali kiri nsobole okutuula, naye ng'ate akwesize era nga ddala akukakasiza nti ddala osobola okutuula mu baana be n'obaako by'osobola okubaluŋŋamya n'okubasomesa. Kitegeera so kati munnange ensonga eyo bweza nnyo omulamu ogwo guleeta, nange akubanga ugenzeemu nga seetegese bulungi naye ndowooza kye ngoogeddeko musobole okufunamu ekyokuyiga ate era nammwe okwongera okulabika nga mwongera okukubaganyako ebirowoozo. Naye nga byonna tubiraba era tukivumirira, abo bonna ababikola si bituufu kubanga tebiri mu nnambiko z'abakama baffe. Era gwe bw'olaba ng'omusawo n'otuuka mu mbuga ye n'akugamba nti oba onoonya okutereera, genda oleete omuntu, genda otte ono, genda okole kiri. Eyo embuga mwana wa kitange totuula, tutuulanga era towangayo ssente zo, kubanga mukama waffe yatuwa bye tulina okumuddiza, tujja ku bibye. Naye mu nnambiko tatugambangako kuwaayo muntu, tatugambangako kuwanga kizi kifaalu wadde amajiini. Ebyo birungi naye birina gye biri, kubanga ejjiini si lyaffe lya wano, ejjiini lyava yirimba wala mu Tanzania yonna gye liri. Kifaalu zaffe, infact kifaalu naye omu ku mwana oba ku musirikale wa Kabaka, naye mu mutendera ogw'enjawulo. Tekitegeera naye olw'okuba nti abaana bano abantu baamukozesa bubi, baamukozesa bubi kati n'amayembe kati agaasigala, kubanga ensonga bwe zimala okutataagana bannaffe ng'obuyinza bugenze yalekawo abantu baatandika okuwanga amayembe. Bwe batandika okuwanga amayembe ago naye agatali mu nnambiko ziri oba agatali mu bulambulukufu mu baana b'oli oba mu basirikale b'oli, kati amayembe ago essaawa zino ge galiwo. Era ky'ova olaba nti embuga nnyingi zirimu amayembe ago naddala gaggalawo, ago ge gaasigala, naye nga nago osanga nti onti oli yawanga ejjembe nti lubowa, naye ng'ate si ye lubowa oli, olw'okuba nti kiri
kya bakole ekifaanananga nti obuyinza buli bwamala obutwala katugambe ng'obwakiwanuka nti bakole ekifaanananga kiwanuka ne kisigala nga kikyayogerera mu ddoboozi lya kiwanuka naye ng'ate tekirina buyinza okitegera kati ge mayimba ago nti weegali owulira oli nti ejjembe lyeyita lubowa naye ng'ate mu lubowa mwe muli kifaalu mwe muli ebintu ebitali birungi okitegeera so kati mu mbeera eyo abwe nti omukama wange bwe nkyogedde kuweewaawo erinnya Saalongo Nsozi. Thank you.